Kusawa bide zencha ya lera bachisabi nja ulumulichiko rabo gano mbade na babaginya wabadaba ite. Wamuni banadini baki dekumacha kugenda kumbuge nkure bulange mengo. Kukweta bamulichiko rabo ganda. Sawa sajia kabaka rabadasi miyo kugula ogomulundi ogwasa tumuo gumu. Embutu zibadde zivugera nga bakiise b'olukiiko lwa Buganda babadde bambadde ebyambalo byabwe eby'obukiise mu lukiiko luno era nga ne bakatikkira abawummula okubadde ekitiibwa Joseph Mulanya muli Ssemwogerere wamu ne Dan Muliika bannaalinnya abalangira n'abambejja tebalutumidde mwana okwetaba mu lukiiko luno. Abula zibadde zakawera ssaawa 5 n'ekitundu maaso moji n'asiima n'alabikako eri Obuganda ku mbuga enkulu Bulange Mmengo nga badde awerekeddwa ku mama wa Buganda n'abagereka Sylvia Najinda muna abana b'engoma de bakulembeddwamu omumbejja Katrina Sara Sanga lya Mbogo nga Kabaka yaniriziddwa Kamalabyonna na Buganda Charles Peter Mayiga omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda w'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule wakati mu ssanyu. Kabaka bw'amaze okwanirizibwa asiimye n'agenda mu yafeesi ye bw'atyo n'ayambala ekyambalo ky'ekya Kabaka gy'avudde wakati mu ssanyu n'agenda mu luggya lwa Bulange wadde wategekeddwa engoma za mujaguzo ezibadde sindogoma wakati mu ssanyu. Masomoji asiimye n'alamusa ku ngoma ya mujaguzo wakati mu ssanyu era olumaliriza bw'atyo n'afuna ekifaananyi ekyawamu ne kabineeti empya gye yasiima ku ntandikwa y'omwezi oguwedde wamu n'abakiise abalala b'olukiiko lwa Buganda. Kabaka bw'ati asiimye n'agenda butereevu mu kisenge wateesebwa eky'olukiiko lwa Buganda yaniriziddwa mu ssanyu abakiise b'olukiiko luno wamu n'abagenyi be wakati mu ssanyu bw'atyo n'atuula ku Nnamulondo. Kino kididdo okuddawo omukolo gw'okweyanza obwami okuva mu baminisita be yalonda gye buvuddeko okumukulembererako ministries ez'enjawulo nga bano badde bakulembeddwa minisita ebyobuwangwa n'ennono era nga yavunaanyizibwa ku mbiri n'amasiro wamu n'ebyokwerinda by'obwakabaka w'ekitiibwa Dr. Rotarian Wamala Anthon wamu ne minisita wa Kabaka w'ebyenjigiriza era nga yavunaanyizibwa ku nkulaakulana z'abantu ba Kabaka wamu ne yafeesi ya Nnaabagereka w'ekitiibwa Kotrida Nakate wamu ne baminisita abalala okubadde ow'ebyamawulire w'ekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke era nga imwogeza obwakabaka wamu n'okukunga abantu ba Kabaka bwe bati ne beeyanza obwami bwe yasiima n'abawa mu lukiiko luno. Baminisita bano mu kweyanza obwami buno beeyamye okuweereza Kabaka mu bwerufu amazima wamu n'okukola obutaweera okulaba nga bazza Buganda ku ntikko. Buli minisita obwedde yeeyanza obwami buno bw'atyo abadde ayanulwa mu maaso ga Beene wakati mu ssanyu. Abere minisita wo owabavubuka emizannyo emizannyo n'ebitone kama wange awerekeddwako omukyala gwa kuumira Nnaalongo Agnes Sserwanga ne mwanyina Babirye ne muwalawe Babirye Tarisa kama wange siima yeeyanze. Saba sajja nonengera nonja tulerinya mukama wange leyaza leyaze na nokwagala ate sijja kubongotera mu nsonga eno. Abaami ba Kabaka baalaba eyanziza Kabaka obwami kwe kubadde n'omwami wa mulamulira k'essaza ly'ekyaddondo ow'ekitiibwa Kaggo Haji Magandazi Muhammadi ng'ono yeeyanza Kabaka okumulengerera ewala n'amulamulira k'essaza lye bw'atyo ne yeeyama mu maaso ga Kabaka obutamutiririra. Eyawo ne bw'omuwanula naye ng'amaze okweyanza. Wabaddewo n'ababaka abalala Masomoji be yasiima okumukulembererako ebitundu by'ebyenjawulo okubadde n'ebyo ebiri ebweru wa Buganda mu masaza ga ag'enjawulo nabeera beeyanziza Masomoji okubalengerera ewala n'abalonda okusobola okumulamulirako ebitundu bye era beeyamye obutamutiririra wamu n'okuweereza Obuganda wamu n'abantu be watali kusosola muntu yenna. Harun Nakibuule, Dewot TV, Amasukulum.